Katiaze wano ngame bera zafa simanya makazi wange simanya pulamba kwa gambe bintu bitina bantu bebe kolera bote babisobolera dala ne mama na tukunda wamaine kizibu chonna nga kalungi kalungi kati okenda kanika amazi keko kagalira mukikomera keko okenda kanika amazi oli wademe nako kuyita yo nakuwenga sente nako okukakanika nemekanika amazi goka jukira nkanike kakazike na mazigenga kanike intalo ya kuisa bulunje ha natukunda eh banaze umbulira intalo yoyo taina chakole yo munyumba umbira muno munyumba taina akukuba ngamba nti ntala kuba mugisha eh obijobyo yoke yini namba Naye kwe oshimanyi nti era enamba z'abagaga n'endabika yaazo ya njawulo mugambe ku nnamba ezifaanagana naye kulaba ennamba nga zijja zikyuka sima 7 gundi ani omanyira wunti oyo mwavu Tessa Studios Impacting Generations Switi obulungi bw'obusuzi Mujima kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Uzingi dene zete Kambuli rene mama wange Kumamu masu agange Tori somya Ene wange, e wange Kweto somya Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu ina milioni Gwe wazukuru makubalala Mwaba ina sente Mwaba ina sente Mwaba ina sente zini ngirije zibuze Guzi laba Chipa Bwe mkutunulira nkufananira ina sente. Nye dola bikanga go wakola enteeka teeka. Kwe gamba wakola savings wo bucha bogendo okuyita mu June, mu July, nye go manyenge lye bintu je bingatta. Ebintu bingatta musubika. Siri musanyufu. Era tugenda kuogera bingi naye njagala wonna we tumalira. Okwata emitwalo 10 ojimpe ngende najjo. Ate sigenda kubuulira nti obanja kugiza ddi Oba di kwata bukwasa emitwalo 10 ojiwe kiganda kyo kigende kye yagali era yachidi nkwewunya nkwewunya mu bantu bonna wandi badomanya nti okusirika kuno kwensirise n'okubula nzo manyi we bane na sente saidi antama singa nakubira da singa nakweleza yo deche tano na ye oyina engeri jola banga embeero zimanyi zemba nsirikide munti siba na sente kati mazima dala nkuweche 10 jijewa olaba Obwafu obubeera obungi abantu bayiga emize gye bataali. Kati osobola okuba nga wayiga obukodo n'okusirika n'obeera n'akako n'okasirikira n'ogaakano kanka lyenzekka kanzigweremu. Ekintu ekitali kirungi omuntu w'obeera n'essente ozirya ne banno nze nkugamba nze wo. Mukwano gwange nkusekeredde. Nkusekeredde zisiri mukodo kukya ssente. Naye oyogera kukya ssente waliwo kaddiiro akaliwo. Hawa kama kasenti insomiramu kasenti hii wakama zeda umpe kati kakana wali uwo mkwano gundi wa mumanyi ntale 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 to mumanyi ntale si mumanyi kati tu kakana unja mungu gamba ali yao baina kusenti mkanda wa mkwano kuhange kati kuga tuliba mkwano mgilira mkwano unizo kubanga to mumanyi hizi tu wakunga ntale nga nayo uli Mpazi ngo ulindaga chifana nche na ye Uboli mundaga Nesi mumanyi ntali Kati ntalo ono yaze wano Baina kusente Echitufu beba kupi wabando yogira kososinze Baina sente Baina zona yete bagala
tebagaba sente ye muntu ayinza okutwala kuguliro olye nene atakwa yadde ekikumi bwe kiti kati yaze wano ngamekimanya mukazi wange kimanya pulamba kwegamba ebintu ebitina abantu bebekolera bo tebabisobolera ddala ekyo mukazi we yafuuka pulamba tegeera bulungi kugamba mukazi we yeetaaga pulamba simanya ennyumba etonnya kimanyi tewabisoma naye mmanyi osobola okubiyiriba mukazi we ayagala pulamba pulamba mpozi be bakanika amasanyalaze beba amazzi bana abatereza amazzi payipo erikize simanya tapu ekoze etya simanya kimanyi osobola okubaako engeri gy'obinyoleza nsobola payipo mbu simanya zitonya bikigamba mukazi talina ugwa amanyi etafuluma mu nju kakazi bebana bakwata abakazi nebabateekayo mu bikomera n'abagali n'amugalira eyo sente amuwa ali eyo anyonyongoka amusajja tampabude tampalaavu awo wenzigiramu okugambe nti osobola ogenda ng'akanika amazzi n'ogwa ne mumukwano kale oyinza obutagwa sikitegedde mukyo nti guno omulimu tusabe sente nyingi nnyo tebamanyize bakolera kikyo kyenyi Hai kyo nkisobola tebamanyi genda obasabe sente nyingi nenako omutemwa nze omanyi sente etali yange teba mu nsawo yange tonziba sisobola nze nja kutuulako ezange nkuwa ezizo amazzi njagakanika weganagana waakiri sigasibwa obuveera kasibe basabe kyonna ekyetaagisa oyinza n'okufunayo munogogamba akagende noono abimanyi akole musaba sente kaakati bw'obanga okola ddiiru z'okugaggawala tuteekangamu balala olaba wootwala akusinga gwe n'otafunamu toyonoona natukundan kiki mugisha ku lwokutaano nno ndabika ogendakoko mukyalo naye ndowooza batwandigenze ffenna kati ate okugendako mukyalo nze kunkwatirako wo ebintu tobitwala nga byakusaaga nnatuko nedda gweoba oyagala okgenda genda kati ate lwaki oŋŋamba mbu twandigende ffenna lwaki nga tuba tugenda ffenna nga puroguramu zo zinsuddeko na busuuzi natukundalabayo ekyamazima waliwo kyendaba ng'oyinza oba olabika oyinamuko obuzibuzibu ninaabo nfaanana abalina ebizibu bana ebizibu birina etimbye mu feesi waliwo ekintu ekindaga ebizibu birina etimbye ku maaso omwagala amagazi aa natukunda entaalo yakuyisa bulungi natukunda wembuulira ntalo yoyo talina kyakoleyo mu nyumba ewumbeera muno mu nyumba akukuba ŋŋamba nti ntala kukuba mugisha obijja wabyoyogera akukubisa kali akantu kali kendaba wali ate no bajja kukubulira nedda guli gulabikamuggo gutugula nti gemu muwanvu akwise ente mugisha oli bulungi kola bwoti beera kakkana nze ndi muganda mbuulira ndi bulungi kiki mbuulira amazima akubisa ki muzingoonyo oba gina emigo gy'abalaalo kati waba takuba kizibu ki kyolina ani agambye mbu nina ebizibu newemba mbirina gwe tolina bizibu tolina bizibu tebikutwalanga natukunda nange nina ebizibu byekikyala omenya naye engeri gyombuuzaamu olinga kaba otuuka n'okubuuza mbu omusajja nkuba waliwo eyagambye mbu omusajja nkuba ate neweekaza n'okanula amaaso nina ebizibu mugisha tobanga watandisa otula mu nkiiko z'abakazi ku kyalo aa anti bebaba n'ebigambo ebyo bwe bityo aa natukunda kino ekintu kyetaaga n'ombuulira amazima n'ekirala ku lwokutaano ŋŋenda mukyalo nga wenkugambye twandigenze aba ne tuzira abamaama ne tubaako ensonga gye tutereeza nze naawe ne maama sigenda genda nawe
Olala wabangu ya galo kula programu nga mwende. Ngamba mwende. Nisalibu oba njagalo basagala. Mwende ba njagalo kena. Njagugenda yu njagate. Ushitegete. Nina tukunda. Ulitele la kote. Echintu chili agent. Nkulaba kwa obuzibu. Tuweta agatu chogele kwa inze. Zasina obuzibu. Era simani chivwa biche. Kalikuwa kutangwete kike tugenda fena secho. Yo yensonga jo ina jota lwaki togenda gena nange. Pwindi banjagala njagenda. Nina genda bwomu. Okalaba kakazi. Nga kalungi. Kalungi. Kati, okenda kanika amazi. Keko kagalira mukikomera. Keko. Okenda kanika amazi oli waddembe nako okuyitayo. Nakuwenga sente. Nako okukakanika nemekanika amazi gokka. Jukira. Nkanike kakazike na mazigenga kanike. Oli mutufu nyo. Jukira wogendo kanike ogomule mugumu ngovao. Obo basabi kakadde obo basabi ki zola bezituisako nga funako funako. Naye nawe sokole kakakadde banakampa. Maziga afudde ki ekyo. Wegira oyogerawo obuntu simanya benseri ki. Tekiniko language. Ebyo bintu ebyo bizibu zibu ebyo. Kwegamba ebigambo gambo bibatategeera. Kakati ate yeetaga oba filter ate simanya yogera obugambo butiisa. Nyine mbu noonyereze. Obuleeta sente. Kati wano mu kuwandiika. Obotekako sikweya time zibi. Yiya. Byonna. Ebyo mbisobola. Nze ondaba. Nze nakoowa obwavu musubika. Nakoowa obwavu. Kasitama nga chengendo kuyia chinzi ja mwavu. Teri chesobola kola. Teri diru jentia niweba ya abubi. Tondi yako sende. Ati nganzi kuri yako nji. Kulaba. Gwintieka yo ongozi sendaga. Njagala juu ya gala musente. Zonza agala. Tondi yako sende. Ha, niyate ulaba. Wakubanti uchigamba nzi. Niyeje ingwa kusinguo kwa gala sende kwe. Tuja kufawo bubi. Ilai binovinga ambiru wakubato sobola kukanika mazine. Singo bado sobolo kukanika wandi bado nyumiliza kunyumiliza. Nga wama zedo bie kole. Mtada wakubanga tamanyi. Ovulo nani zambande. Nkulaba. Nkulaba mwanyi na zengu ulimu ovulo weka pise. Okanika mazi gati se. Ogono onye buono onye mfacho kukati iliza. Mbikola anga. Kasitaka antuka wano mungalo. Awonyeza nukula unayenge nija manyi. Chikoli. Ate no mchala kusolo mufuna. Jukila wanweba kuwa kakade ntukalia. Ziba ziko zeche. Zize. Kati zue dewo. Uompa ne umpa. Ibizibu ne mbimala no male bibio. Ate biba bibio deo. Necha wabaya ibizibu. Awo ingiridamu kakazi kani. Ekwe gamba netuba ange ibizibu tubi malabu liluchia. Onu hata kawela abude wenyigewo. Nze nkawechi. Obude. Obobu ina na wito watu inevi okola. Kakati ate yu business. Mpulia nga afunyo mulimu kwa banka. Obatu inevi okola. To inevi sente wazijewa mbagame ndi mba accountant. Nafunye omulimu nkola accounting. Kumbe imbalirira mukazi wa mugagga. Sina wenzijirawo. Sina wenzijirawo. Nti nze ya kufunira omulimu. Ha, ngamba nga nyumiza bana abana babala banga ndi bulungi. Kati kati gwe mbagama nti gwe yafuna eswaga liba teligwayo. Kati gwe nkuwabu sente newe ya gala. Kati onyeza tetunafuna sente. Gwe tunazifuna ogenda kukola ki. Temu wa mbina zechino kanchi kukwile chechile meseza hama natu kukaga wala. Kunyiga nyiga bita tegiri kika. Kakati kunyumili zenge li jengendo kwenjo inga musente nganzi funye oko zentongo. Uli umoja kwenjo inga zizenja manku wa dezizo nange nsika zi zangi. Sinabio ngonyiga mkafana nyikaba genda gama titulibolo onji. Osose chik yogeranga gwe. Hey. Na yengu lava. Nida tukenda kubabu onji fembi. Kati goma nyomu limu gona yogira gona abu okola. Nzengenda ba bank accountant. Ngambali lida bitabu. Katika nkwe namba, nenda kuwa na nenda kidido. Teka wano. Ogende yo. Na ye. Olaba, ebyo byo yogera na ebi jatule mesadiru. Mwubo nsaze woku mpa, mpa. Shidi. Obu havune bukuruma, obu havune bukuruma, yini namba. Iyo. Na yekwe, oshima intire namba za wakaga nenda vika yazo ya njauru. Ya njauru. Mwubo hamuku namba ezi fana gana. Na yeku ulabe namba nga zijo zichuka, sima seveni gundi ya niyo manjira wunti ujo mwavu. Toku wako, teba na value. Chidi ya boba ina sente. Na ya shede nkula vola. Ako kekigendo tulemesa sente ako kukulima anga tetuna zifuna. Nifeke vyo kukulima. Chidi ya gala nyo sente ukunzinga. Mzagala. Na ya mzagala to kusinga. Nkumanyi mwanyi nazi. Nkuhuli de shidi. Na yete tuberanga tuina echizibu mfamile. Chetutamanyi. Wadde Shakira teyagadde kyatula naye alinga adde ategeeza nti
tuina ebyokola mu famire oba emizimuzimu. Ensonga eno enaagisirikira ejja kugejja. Kankubire ku maama tukyogereko. Mama jebali. Ndi bulungi mama. Bonna balungi mama. Mama sikubidde kubuuza nti bintu bingi. Ninakuja sikinsumbwa mu essaawa zino. Ne mama. Natukunda wama ine kizibu kyonna azine ekizibu ensonga eri bweti mama ekyamazima eno gyembeera abantu abasinga bamugamba Natukunda alinako ekizibu kyayina ate nze kyesiraba ng'ate ebintu bye bamwogerako nange binkanga ye maama binkangira ddala ddala era mukukubidde ndi wano nga ndi mbirowoozo nga neebuuza kizibu kyekyo Natukunda kyayinza obeera nakyo nze kyesiraba nedda maama baŋŋamba Natukunda addawo n'ayogera yekka. N'ayogera yekka ne wabeera mu nnyumba yeggalirayo n'abaako n'ebintu byalwana nabyo. Ye maama tabanga bbaawe naamukuba n'omukuba nga kyekizibu kyayina nga kyesimanyi. Kale maama. Naye nga wiiki eno mbadde njala kujjayo kulaba tutuulemu ffenna tweyongere okubyogerako nawe obeeko nebyoŋŋamba maama kale maama tewali buzibu wiiki eno eno kale siba bulungi maama kale pulozi nga mbadde nkugamba kyamazima ngezaako buli kimu okwesonyiwa n'empuya kigaanye kigaanidde ddala ddala nnyo simanyi oba tugala kisaira solution ki naye nga kigaanje ekituufu mugisha kituulemu naawe okirabe nkiraba naye tekijja kukola ate naki tekikola lwozi tekijja kukola Nini Darose? Labako. Gwe oli mukwano gwa muganda wange Natukunda. Inza? Natukunda muganda wange. Tolaba nti awakati tuba tugenda bondinga mangu nnyo singa nga Natukunda simuyinako luganda. Tewali. Nze sina kyendabawo. Gwakiteekawo naye nga tekiriiwo. Gwe gw'omuntu yeetoloole adde eno adde eri pakadde. Sikaluubiriza mugisha. Nga bwe nagambye nze eby'abasajja twayawukana kyekyo tewali kirala twayawukana ku by'abasajja odde ku kimazima kukola bw'obeeramu n'essente buli kimu kisoboka naye ate sente tuziina esaazo sente tuziina kati kyekyo kyoyagala kulisokera ddala mukowa nga alina sente kati waba aziina nga Natukunda azirimu nange mba nzirimu ngutondaba ate ezamukowo ziba zizo nawe olina okukola ezizo ate lwaki mba nkola ezamukowo wange zange nze njituma neeyita wano Natukunda neegwa paka wa mukoyo paasi yange nedda era neeyita mu lujegere lwe lumu
Katuwevate kumuze veda kugwe chenyeyo ya sende. Guto chitaba? Nye mugisho chumayo chali mobuto. Hata utochi. Mindu wa sende mba mba to. Chufula na strategi zange musende. Inansu ukuba wane simu yemune ngama antinatukunda. Neta gemi tuwala abidi. Uza natukunda ya gampa. Kwa chumayo ya muganda utabiba bibio. Biangi. Gwomulenze. Iye. Omusayi gwe gumu. Tuino sharing omusayi ne sende. Omusayi siye sente. Oino kula zizo toli zara. Njo zara. Bona zara ngotuwala wa muganda wo. Nchiru wakuba ya ina sente. Kale zizi uchorozi mwuri mwembira mwembira yedda. Mwujijijijie mwembira yedda. Ah, bibyo nobero ino bitu nulida. Bibyo nobero ino bitu nulida. Wange gwalonda, kali wanu ina miliyoni.